yabufuddeko government ya kuno yagaba amaato ageyambisibwa okusaabaza abalwadde mu bitundu by'ebizinga agaweddala 26 nga kugano 18 gali ga kikugu ssaako n'amala 12 nga gano gatwali mu bitundu okuli Kalangala, Buvuma, Amulata na Mayingo wamu n'ebitundu ebirala era ng'ekigendererwa eky'okuntiko kyali kya kusaabaza abalwadde okutuusibwa mu malwaliro g'ekikugu era ng'abaali batunuuliddwa ennyo mu nteekateeka eno be bakyala abazito abasemberedde akaseera k'okusumulukuka. Bwe twafuna eryato lyaffe twasanyuka ne liyamba abantu ne bataasibwa lumuli ayambako omukyala yali alemereddwa okuzaala. Nelimudusa within 35 minutes nga bamaze okumutuusa okumutwala ku lukalu era n'azaala obulungi abantu ne tusanyuka. Mu kutongoza amaato gano abakugu balabula gavumenti ku mafuta ge gakozesa okutambulira ku mazzi nga kino kiva ku yingini ez'amaanyi zaateekebwa maato gano era nga mu bitundu ebimu gye gaatwalibwa tebannabagaganyulwamu kimala lwa nsonga y'amafuta emenyeddwa waggulu. Abamu ku babaka ava mu bitundu by'ebizinga abafuna ku maato gano baagala gavumenti eyite mu mbalira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi gwe tugenda mu 2024-2025 okuteekawo omutema gw'ensimbi ogw'enjawulo nga guno gwe gunaagonjoola obuzibu bw'amafuta obuzibulirwako mu bitundu ebimu amaato gano gye gaatwalibwa. Era eryato eryo lirina yingini nnene nnyo nga bw'okiwulira nti lisobola n'okunywa amafuta. Oyinza okusanga ng'okuva ku ddwaliro ebaaliteeka ekitamirukuthe center 4 okutuuka wali ekiyindi nga lisobola n'okuba nga likunywa n'amafuta liters nga 3. Kati ffe amafuta ge batuwa matono nnyo basookera ku makya ne bagamba nti babawadde amafuta lita 10. Eryo eryato lisobola okunywa amafuta liters 10 just mu ntambula nga 3 ekinene nnyo nnya. Kati omuntu ono jjukira okulwala kwa buli lunaku kwa buli kaseera kwa buli kadde. Yomba ku mukyalo we Namayingo alina okulaajana kwa kuzeri gavumenti olw'obuzibu bwatuka ku lyato lyabwe. Naye ate eryato lyaffe lyafa n'olwekyo njagala kusaba gavumenti yaffe ennungi eri ministry yaffe ey'ebyobulamu manyi nti mu budget bwe tuteeka mu ssente ez'ebidduka nga bino bwebiti. Naye ate ekinsanyusa kiri nti tuli wano kati mu budgeting process n'olwekyo mu budget eddako nsaba gavumenti Ministry of Health esobole kukulowooza kuongezako amafuta ku byombo ng'ebyo bwe bityo tutaasa obulamu. Omubaka Robert Migadde Ndugwango no yaleeta ekiteeso mu Palamenti omulundi ogw'ekkumi okulaba nga gavumenti egula ambulensi z'okumazzi ayongedde okuwabula gavumenti mu kwongera okutereeza ebyobulamu bw'abantu abawangalira mu bizinga. Buli kirungi kijja n'okusomozebwa kwakyo kati ekizibu ky'amafuta. Entambula y'okumazzi eri expensive. Si mu ambulensi mwokka ne maata aga bulijjo mu kuvuba. Katuwekanga nti mu maata aga bulijjo omuntu we yandigendedde liters 2 ambulensi eri gye baatuwa egenderawo liters 15. So n'oyesanga nti kati ate kumpi bajeti ya malwaliro yali erina okukubisibwamu emirundi nga 10 so ng'ate mu bajeti tekigenda kusoboka. N'olwekyo kati tulina okuddayo ku drawing board. So kusaba gavumenti iri considering kwa bino ebitundu si bya bulijjo simanyi lwaki gavumenti efaayo nnyo ku prioritizing ebizinga. Edenga gavumenti yali eragidde abaddukanya amaato gano okuwangayo alipoota eri ekitongole ky'ebyobulamu buli mafuta we gaggwa mu maato gano esobole okusindika amafuta amalala abamu ku bataagadde kulabikira ku mpewo agamba nti enteekateeka eno teriimu bulambulukufu bumala ekiviirako amaato kutwala ebbanga nga tegafunye mafuta mu biseera mwe galina okukozesebwa. Joseph Serwoza, BBS Terefayina. Webale nnyo Joseph Serwoza.